Mbalamusizza mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Twebaza Katonda atuwadde omukisa nga tuli balamu. Abasubscribe nga Mukama abampeera omukisa, nammwe abawuliriza Mukama abampeera omukisa. Tusabe. Katonda omulungi, tukwebaza olw'amakya ga leero. Tukwebaza nti oli mulungi gye tuli. Tukwebaza nti otuwadde obulamu n'olunaku olwaleero. Tukwebaza n'olw'embeera gye tuyitamu. Tukkiriza nti oyimiridde wamu naffe, ayi Katonda omugabirizi w'ebitonde byonna. Tugabire ne mu kaseera kano, Mukama, nyweza emmeeme zaffe. Yimusa abo ababadde bawaddemu amaanyi. Golokosa okukkiriza kwaffe gye tuli, ayi Katonda omwesigwa. Tukwesige ne mu buli mbeera yonna, ayi Kabaka. Tutunuulidde ggwe omuyinza w'ebintu byonna. Tuwanire ne mu biro bino ebya coronavirus, ng'ensi yaffe eri ku lockdown, ng'abantu beeraliikiridde. Tuyimusa Mukama obwesige bwaffe gye tuli gy'oli, era nga tukwesiga gwe agabirira ebinyonyi ku ttale, agabirira ebisolo. Tumanyi nti ogenda tugabirira Mukama ne mu biro bino. Wa amaanyi abo abanafuye. Tuwa omukisa Mukama, tulabe ekisa kyo, tulabe obuyinza bwo ne mu biseera bino, mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo, Omwana wa Katonda omulamu. Amen. Baganda bange, leero tugenda kusomako mu kitabo kya Zabbuli, Zabbuli 34. Kye kyawandiikibwa ekikeeredde ku mutima gwange nga mbadde sinaba na kutandika kukola. N'ekyo kyandikibwa ekikeredde ku mutima gwaffe, kitegeeza waliwo message Mukama gy'ayagala tubeere nga tuwulira. Zabbuli 34 egambye nti, Zabbuli ya David egambye nti neebazanga Mukama mu biro byonna, ettendo lye liri mu kamwa kange bulijjo. Emmeeme yange enneenyumirizanga mu Mukama, abawombeefu baliwulira balisanyuka. Mumukuze Mukama wamu nange, tugulumize erinnya lye ffenna. Nanoonya Mukama, ndokola mu kutya kwange. Bamutunuulira ne balaba omusana, era amaaso gaabwe tegaakwatibwe nga nsonyi emirembe gyonna. Omunaku ono yakoowoola Mukama n'amuwulira, n'amulokola mu nnaku ze zonna. Malayika wa Mukama alisiisira okwetoloola kw'abo abamutya n'abalokola. Mulage mutegeere Mukama nga mulungi, aweereddwa omukisa oyo amwesiga. Mutyenga Mukama mwe abatukuvu be, kubanga tebalibulwa kintu abamutya. Obwana bw'empologoma bubulwa ne bulumwa enjala, naye abanoonya Mukama tebaabulwenga kintu kirungi kyonna. Nyenda komaawo. David agamba nti ye yeebazanga Katonda mu biro byonna. Okitegeera? N'anoonya Mukama n'amuddamu. Okitegeera? N'amulokola mu kutya kwe. Akaseera kano ng'ensi eri mu kutya olw'ekirwadde kino nga tetumanyi bwe kinaggwa, David yagamba yeye mwe yanoonyezanga Mukama mu kutya kwo, mwe nsaba oyimirire okunoonya Mukama mu kutya kwo. Kubanga agambye nti abatunuulira Mukama balaba omusana. Tunuulira Mukama mu mbeera eno. Koowoola Katonda, noonya Katonda mu kaseera kano. Kubanga David yagambye nti nanoonya Mukama, nanziramu n'andokola mu kutya kwange. Ebiro bino nga tuli mu kutya, nga tetumanyi nsi yaffe bw'egenda kubeera mu lw'ekirwadde kino, abantu bafa. Yesterday nalabye amawulire nga bakaziika mu wiiki emu abantu 50. So nkugamba mu kutya kaseera kano, yimusa amaaso golabe Mukama, otunulire Mukama. Kubanga abamutunuulira tebalaba kizikiza. David agambye balaba musana, n'amaaso gaabwe tegakwatibwa nsonyi. Okitegeera? Agambye nti neebaza Mukama mu biro byonna. Mu biro bw'ebiti olina okubanga weebaza Katonda. Okitegeera? Ojja kungamba nti sirina kyakulya ate neebaza ntya Katonda. Weebaze Katonda kubanga alina pulaani. Twebaza Katonda mu biro eby'okulaba na kubanga tumanyi Katonda aleeta embeera ne yeekweka mu mbeera eyo ng'ayagala omukoowoole. Okitegeera? Ng'ayagala omukoowoole. So ke kaseera ak'okugoloka, ke kaseera ak'okuzimba enkolagana yaffe ne Katonda. Okitegeera? David agambye nti yanoonya Mukama. Kitegeeza bino bye biro eby'okunoonya Mukama, bye biro eby'okuzimba enkolagana yaffe ne Katonda. Okitegeera? Bye biro eby'okuzimba enkolagana yaffe ne Katonda. Agambye olunyiriri lw'omukaaga nti omunaku ono yakoowoola Mukama n'amuwulira n'amulokola mu nnaku ze zonna. Kitegeeza tulina kukoowoola Katonda mu biro bino.
Munaku zino ze tulimu ez'okutya abazadde babadde bakamala okusasula school fees zaabwe amasomero bagagadde kati beebuza eky'okuliisa abaana tebakiraba. Naye Bayibuli egambye nti omunaku yakoola Mukama. So nkugamba totunuulira mbeera ekwetoolodde, totunuulira abaana bo bagenda kulyaki, waliwo Katonda agabirira ebinyonyi mu bbanga ate nga tebisiga, waliwo Katonda agabirira ebisolo kutala ate nga tebirima, waliwo Katonda yagabirira Eriya mu biseera ebyokulaba ennaku ng'akokulya tewali. So nkugamba koola Mukama kubanga awulira, okitegeera, awulira. Agambye olunyo lw'omusanvu nti malayika wa Mukama asiisira okwetooloola abo abamutya n'abalokola. Katonda atuwadde akaseera ak'okwenenya, tuganye okwenenya. Katonda atuwadde akaseera ak'okudda gy'ali, tuganye okwenenya. Kolona eyasooka kaali kabonero akatugamba nti tudde eri Katonda. Tubadde tuwulidde ebintu bingi, tuwulidde enjiri nnyingi, naye ke kaseera ak'okuwulira enjiri etuzze eri Katonda. Waliwo enjiri ezitambula nga njiri za bintu. Omuntu akubuulira byamagero, akubuulira prosperity, akubuulira bufumba, akubuulira ki, naye nga takubuulira njiri ya kunoonya Katonda. Bayibuli egambye nti anoonya Mukama, talibulwa kintu kirungi kyonna. Anoonya Mukama, amaaso ge ganaalaba ng'omusana era tegakwatibwe nga nsonyi. So ke kaseera mu COVID-19 mu pandemic eno endala, kubanga bagambye eno COVID-19 B, okitegeera. So tulina okunoonya Katonda, omutima gwo gukomyewo eri Katonda. Ye kaseera ky'ekiseera eky'okuzimba enkolagana yaffe ne Katonda mulokole, ky'ekiseera eky'okugolokoka. COVID oli abantu bangi abaagwa, naye ku luno saba nti Mukama sigenda kugwa. Bayibuli eyogedde mu kitabo kya 10:3 nga Mukama agamba ekkanisa ya gundi ya Philadelphia nti nga bwe weekuuma ekigambo kyange, nange nnaakukuuma obutayingira mu kukemebwa okugenda okujja ku nsi okukema abo abatuula mu nsi. So tulina okuba nga twekuuma ekigambo kya Katonda, nga tufumintiza ekigambo kya Katonda, nga tutunuulira ekigambo kya Katonda, okitegeera. So Katonda Bayibuli egambye nti omunaku yakoola Mukama. Tuli mu biro, abantu kati beebuuza tugenda kukola ki, abantu beebuuza kati tugenda kukola ki. Muganda wange David teyatunuulira mbeera, yagamba natunuulira Mukama, nanoonya Mukama nanziramu nandokola mu kutya kwange. Ng'oli mu kutya noonya Katonda, ng'oli mu kutya oba obadde wava mu kubo lya Katonda, komawo mulokole, komawo lye kubo lyoke erigenda okukutaasa. Sawa zino emizimu tegigenda kukutaasa ne bw'onoogenda n'osamira. Amayembe tekagenda kutaasa ne bw'onoogenda mu masabo, okitegeera, tekagenda kutaasa. Omubiri gwe mukozesezza okufuna bye mwetaaga tebigenda kugozesa kati, kubanga kati kolona azeemu. Tolina musajja gw'ogenda kwebaka naye ofuna 10. Naye Katonda ye Katonda abeerawo mu buli mbeera yonna. Nkugamba komawo eri Katonda, mukomewo tunoonye Mukama. Agambi